Mugamba mutya bawala bange ne batabani bange olwaleero okusenga 5-5-6 njagala twogere ku bintu ebisanyusa abaami baffe nga tuli mu kwezina. Waliwo ebintu oba waliwo ekintu ekiriwo nti osobola okubeera n'omwami wo ne mwedeetinga oba n'akudeetinga ne mwekwanira akabanga akawerako naye ekikwasa ensaalwa kwe kuba nti oba ekiwulizwa omukyala obubi kwe kuba nti omwami ono akuinvestinzeemu obudde akutaddemu ssente ataddemu buli kimu naye olumala okumuwa ku kyajjula yina oba olumala okutuuka mu magulu n'atadda. Ebiseera ebimu twekwasa nti oba oliko ekisiraani, ebiseera ebimu ne weesanga ogamba kale kituufu waliwo abalina ebisiraani era waliwo abasajja abamu abajja mu bulamu bwaffe nga ye takwagala wabula ng'ayagala kutuukako mu magulu olw'ebigendererwa ebibi eye by'asinga okumanya. Naye omusajja asobola okujja mu bulamu obwo ng'azze kuzinamu buzinyi era nga mu butuufu kubanga abakyala bangi babeebakako naye nga batuwebakako nga baatukozeeko bbeeti. Tugamba omwami we alina mikwano gye ne bamugamba ekyo osobola okirya nti mbunja kirya. Ha, oyo omuwala nga yeepanka tosobola mulya nti nja mulya ne basibawo ssente n'ajja gy'oli nga ne ssente ez'okuteekamu bazimuwa buwi kwegamba nga takwagala wabula ng'alubira kimu yegatte naawe oba afune n'obukakafu abalage nti yakumaze. Nga takwagala n'amala n'akusuulawo. Naye bangi bazze oba balumbye abakyala mu nkola eyo oba mu layini eyo. Naye ne bawunzika nga bazzeeyo ng'era bazzeeyo ng'era bazzeeyo ng'era bazzeeyo ne batuuka n'okubawasa ne babawasa. Gw'olowooza kiki ekirinza okusanyusa omusajja oba kiki omusajja ky'asobola okulabako nga muli mu kaseera ako ak'okwezina n'atuuka okuyoyo okuddako n'abeera ntasobola kujja mu birowoozo n'atuuka nga buli bwawulira nga ayimye alowooza omukazi omu yekka ggwe. Olwaleero nno gweyagala okimanya tebeerabira subscribinga kulikinga n'okomentinga tuula sembeza akatebe tugende mu maaso. Ekintu ekisooka kwe kuba ng'olina amazzi mu mana. Ekintu kino kisanyusa nnyo abaami. Ebintu bino eby'amazzi abamu omuntu bw'awulira ekigambo amazzi awuliramu ng'amugambagana agamansuka. Emmana embisi gye njogerako. Yes n'agamansuka nga taddemu. Naye togamba nti kuba gwe toyina gamansuka toyina mazzi. Soogera ku muntu kalibeeyo. Njogera ku muntu ayina amazzi ng'emmana yo tekala nga bakuzina. Omusajja wo akunyumirwa amazzi ganiza okuba toyina gano agamansuka naye ng'emmana y'eba mbisi temumenya paka bwagimala. Abakyala abamu tuyina ebizibu nti omwagalwa wasobola okujja n'akuweeweeta n'akuromansinga n'akola buli kimu n'akunoonya n'otoba. Olukuyingira ddakiika emu n'okala. Ekyo nno kizibu. Naye ate ekyo oluusi nkiteeka ku baami abamu abatamanyi kunoonya bakyala. Omukyala waba talina bwagazi nnyo oba obwagazi gy'oli ebiseera ebisinga amazzi ago gatuuka ne gabula so oba olina okuddamu omunoonyi bupya. Naye omukyala alina amazzi ekyo kisanyusa nnyo omwami asite obeera nga tokala. Waliwo abakyala nga naye bamuweeweeta ate abo bo nga bakalu wekkalu nga tawe. Teri kantu konna era mwemanyi nga teri gwenno munango osaana kwefaako eddagala gyeriri. Bw'oba ekyo kizibu kinoonyeza eddagala nywa lino nywa liri buli kye bakulagirira nywa paka bw'olituuka ku kituufu togamba nti nkooye. Kaakati ekintu ekyokubiri kye nninza okwogerako ye mukyala amanyi okusikina. Bannange omukyala amanyi okusikina oba ng'omanyi okuyita erinnya ly'omwagalwawo oba ng'omanyi okusiiriza oba omanyi okusika omukka oba omanyi ng'ate ensikina yo yanjawulo. Si yeene ey'ebikwate gye tuwulira gundi nankya gye yayimba jeni gye yakola naawe gy'okola nedda ng'oli wanjawulo mu buliri olina ensikina eyiyo n'omuyita nti bebi erinnya lye saagala kuyita linnya lya muntu lyenna wano n'omuyita erinnya ng'osikina n'omusiyirizaamu n'omugamba awo oba okitegeera. Omukyala yenna amanyi okusikina osanyusa nnyo omwami nga muli mu kisenge oba nga muli mu kwezina. Omukyala amanyi okunyoola ekiwato. Abakyala abasinga tuli banafu. Bwe kituuka ku kintu ky'okunyoola ekiwato otuula ku musajja eddakiika emu eddakiika ndabika njogedde na nnyingi. Seconds 30 n'obeera ng'ovaayo okwoyoola. Naye ng'ate y'obadde akulika eddakiika 30. So w'oba ng'omanyi nti oli munafu kubanga sigenagamba nti tomanyi wabula olinza okuba ng'omubiri gwe gukuzitoowerera.
Kubanga nebi nebi tibetaga mwabu kugu. Omtu tomwe katako ye nawe bu nedda. Sibu wetu tewe tukola. Tomwe katako na yate oino kubango manyo kunyole echi watu. Okunyole echi watu no chino uchikolo otia obo unyole otia echi watu. Omuchala wababela bakuzina. Omwami osobola okumugamba dde wansi gwe nodda waggulu n'osimba bulungi emikono w'obanga omanyi tosobola kwewanirira oba osimba kugundi ye kisizira pozishoni yonna gye mulimu ng'omuli waggulu n'otandika okumuzina bw'oba omanyi kintu kino kikkaluubiriza ngenda kusaba otandika okukola exercise awewula omubiri gwo osobola okukola squats osobola okweyigiriza okuzina omusajja gwe wena wena ayagala okumanya engeri gye tuzinamu omusajja nkwegayiridde subscribing ka video sawa yonna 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 nakabasuubiza kajja kuba ka dropping awo nja kabakolera mbalage engeri gye tuzinamu omusajja n'amala. By the way, ninako ne video kuno eno era nga ensomesa ku nzina y'abaami oba engeri gye tusobola zinamu abaami baffe osobola ogikeberako kuno ku channel yaffe ojja kuba ogifuna era ogirabe. Ekintu ekirala kye nnyinza okwogerako ekisanyusa nnyo abaami baffe mu kisenge bwe buyonjo. Siri nze kyokyebuusa maaso. Omwami buli bw'obeera ng'oli muyo omukyala buli bw'obeera ng'oli muyonjo osanyusa nnyo omwami. Osikiriza nnyo omwami ono okuddamu okulya emmere yo. Kankubuulira buli bw'ofumbira omusajja emmere n'ewooma buli enjala w'emuluma alobooza ggwe. Kakati gw'oli mukyafu omuwadde ebigago. Tewaginaaziza agenza okwagala ogwe bakuli yamanyi ekiriyo abamu sina kugwa bakuli naye omusajja alinza okuzina ng'olina ekivundo ye wansi nga naawe okimanyi ovaamu ekisu naye n'otejjanjaba tuba ne b'infections tuba n'ebirwadde naye ne tutafaayo banaye mufe nnyo ku wansi eyo nga we mufa ku feesi yo bw'ogamba kanneekube ka powder ka make up ne wansi eyo faako wafeeko kubanga eno feesi egenda kusikiriza omusajja gye. Akabina ko kofaako kogenda mufako kagenda sikiriza omusajja gye naye kigenda omukuma bye bino byenjogera kubanga bw'otabikola ajja kwe bakako omundu gumwagambe sika bunene sika bulungi sika akabina siddayo okitegeera bino byonna paasa ogenda kuba maze ogifuna feesi nnungi kafigo oyina omusikiriza naye ng'obuzibu bwe buli kubeera yonna gye waggwera mu kisenge. Omusikazi okwagala okumanya nti omusajja akwagala mala kwebakako tebabalimbanga. Bino byonna kuwa ssente bikisibi bikakasa okwagala kw'omusajja gy'oli. Musajja bw'akwebakako n'addamu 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 ate nga takyusizza n'eyisaaye omanya n'akwagala. Kale bw'oba oyagala okusanyusa omwami wo mu kisenge oba oyagala okumanya biki ebyo ebisanyusa abasajja mu kisenge. Ekintu buyonjo kikwata nnamba emu. Abakyala muyige okuyonja nnabunnya. Ninako kuno video yaffe. Obangi bache ngenda in fact nizo kujibateera yo at the end simanyi wana ngenda jiteka ya at the end kweno video ngenda jiatachinga ko etubuulirira engeri okunaaba mu nnabunnya so muyigo okunaaba nnabunnya nobeera ne nnabunnya nga nkyafu nga yagaga teweefaako olyawo ebyo yabyazika enfuli zonna nkyafu gw'olugenda n'otawazaako banoonaaba omala okunaaba n'oyiwayo amazzi n'osamulasamulayo enfuli tolifuna kadde kuzoozaako yonna ng'eri awo gw'oli bibyo. So ennabunnya ennyonjo esanyusa nnyo omwami ng'ali mukwaza nnyo naawe. Obuyonjo njogedde ku buyonjo naye sinnabunnya yoka ne practically omuntu n'akukiisinga ng'ovaamu akasawo akalungi naye omwagalawo n'agezaako kuwa kakiisinga muli mukwezina naye jjusa lwaki akutaddeko omumwa gwe. Oba okitegeera munywanyi. So ebyo bye bimu ku bintu bingi nnyo ebisanyusa abasajja. Bye bimu ku bintu ebisanyusa abaami. Oba ebirinza okuzza omwami ewuwo. Okunyola ekiwato, okusikina, obuyonjo, ki ekirala kye soogeddeeko awo. Kanda.
Yeah.